Mwami kambebu yungwe ne chiamani bidaba kasambia nabo mchila asawe kapeka nabalamwe nabadeba tuliza musawu matilu dao kampu lutamuzi kani njagala kubagamba chino chigamba mkulu Museveni omupira guli mikono jo yes era chie njagala kusaba mkulu Museveni oruo kubanti katimwe naba kulembele guangali nabali nebi febi ya waguru mubliba akaro karonji aba naba naba nupu mwaliba debu basumurula tebali na musango nabwe mutule yo mumakaga mwene muri ebichepere ne bakazi ba mwene abenganda za mwene mwegabira sente ze gwanga ne mwegabira buli kya bugaga kya gwanga mbadde ne tolole gwanga ne buli kyali kya government kya fuka kya Museveni ne banywanyibe tubasaba kino te tukibasaba mutima mubi kuba ebiro bigenda tukanga te mukyali nawe muyita wano mute abana banupu abali makomera atenyaga kusembya kusaba abantu baffe abagufudde omuzo okujjo kuzanyira ku president wa Robert Kyagulanyi Center mutubasaba basebo ne banyabo bobanga tolina bya kukola we byofuzi bibalemeredde ono ekagwe tulinawo nga katike kibiriti abamuntu bamanyi muri badira ba Museveni nga katike kibiriti gwe simanyi katiko we kali oyinza okubanga goli ku timu za tova ku mini na t-shirt joyamba deyo enziza mweso eno ya Naye nze kye nkugamba sebo abantu mugende munyonyola abantu ebyokubakolera okuva mu bwavu okuva mu mbeera embi mu kifo ky'okuddawo okubuukira buukira ku president Kyagulanyi n'abamukumu abali omuzanyirako olwaleero ye yabafuula kyali bino ebya kaadi z'ebyofuzi ebibalwanyisa nti simanyi kaadi ki obukosi ne bw'obeera tolina kaadi abantu basobola okulonda n'obakulembera mu kifo kyonna azirongaazo obalaga essuubi baba kugoba ku kibanja eno yesimu yange kubanga abantu baffe n'abagambye abensaase kyamutakasa tewabeera wajja kutaka lya mwembo yagala olusozi olwo abeekabeere buggala tewabeera wajje wa mpaka nganzize ekigege buggala wano nakaseke ne kasambya lukese baba kugoba eno yesimu yange mujja kunsonywa mu weekend ongenda kuba ndi bizemu okay. Naye era njja kubagira kwasebo mukama wange kunakulwa mukaga luno yes kunakulwa mukaga luno tugenda okwabya olumbe lwa mugambwa wajese muto okay. Mujukira muzei mugambo yeah, yeko batu wale takale ni bako ni nyumba ye ni majitu walezo grupu zaba fere unakuruo muka gano wetu wabio rumberwe noru wa mana we guwebate mura kakati esimi yange wabon nonya kuyambako kubietaka kati evudeko teriko uruwa amuliyote guliko neegenda kuda kutuganti atuwe mubaka atuwade simu ya achiae tonkubira simu mbunsaba fizi mbunsaba capital simanyi biki nze ninawe nonda mune buwembampa Fizi, wabu mkubira kuyataka isimu yange eri 0 5 9 4 7 5 4 mugende mwekalaka ase mwimino enamba yes labienge mitu sibia unagatu wanatu waganyo msoro bagungeza mwebasari kwe musala aliyenda ato wasuma bia finance Nasoma bya mfuna nengenda ni mu Harvard nenkola gye bayita executive learning yotemala gasomese bwe somese bwa bakuru bansi ba munsa ba munsi nenga muti bayita balani friend muti bayita balani friend nga ba council ba bayita balani friend baba bejoga boka be abo be kudalira be kudalira era bobo yagala lo yakubbe bateka mu nsoma yabwe bo baba bagala okubanga bawagera oludicha mwemuluita lulatini simanyi michulika ngobuja michulika cheki amikachuli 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 antibaga ya kuisa amikachuli abadze kuyamba kukoti wakitogira luzungu chawe chivatekeza lulatini bakubuze muze kwa kilanti aliwali atundi ya unungaya soma luzungu lunoluawa kumba aliku lulatini kakati jagara kweba zaba teseza nonano okusaasira Kenya waliwo omwami omwe eyandabiriranga ndi ebungereza nanyamba nnyo omwami wa Ssaabasajja Kabaka yafudde gwe baziisa yes, Pascal Ssekasamba yandabiriranga nnyo Ssaabaddeyo mukuziika ne nabadde naye okuva lwe yafa
ni familia yeye bungereza so mba kulisayo nyo kuziko msajyo yali wachisanyo nze yani nyisa train namba na galutama guzita kitayo Kampala nga sinamulaba nanda bidira bulungere abadde alete mere ya Uganda mu bungereza yes nampange uwe usanga fene matoke na kwelela packaging nga galutama guzisobola kumukiriza kulya mere ye bungereza andaleno so ya genze yafudde mungere bino kwebaza abali mukutuliza mwami mulengera no mukyala awo mukyala mawe mukawe kivule mwa veteran gali wange ekirema mukuru bulobe raka ikochi byakabanda byakabanda coach wo manyiyo yes mukuru salie kabere mukuru lwama boda stage na kaseka uchibati mukuru seruu nkaje na kaseke manager Ivan Doni na kaseke mukuru Friday Eka Nkwale Buyungwe, Mwami, Ntumbwe, Nakaseke Town, ne mchala Webulego, mkuru Webulega ngaye, tuba uliriza nyo radio beat tetujivako. Mchala Namitala Leme, Machi Indie, ne mkuru Tulia Hire Bushen, ne Vincent Serugose, mwebale kubanga mtu uliriza mgole. Kakati, yes, nasoma bya mfuna. Ale mparlament, nobi kutula mburu unji. Ne mparlament, eri adendisha dominisa webye taka, na yentula kachiko kumuku chiko yentula koka finance elaba gendo kuleta budget inga fetuaje katitua gala kubaga ambamu abantu wabali ya batu lizeno budget si ya mwe budget ya Museveni na akabinja kakatone nyo abali wana mwabatali kabinja kimemujisa anti kati nze mkugambi nesiri wakabinja kati golo za anti wembera mchisawe mba owetunda abwembera mu kisaawo ngo tosambira na timu hiyo gwolino kumanya anti ni wakuba de timu yange baji wangu de naye nange professor kakati kyenjagalo kugamba kyenjagalo kugamba president Museveni ti yakolera honorable Rutamaguza karuruke adadi ewaka anti mukosuwa seri anti olwota abantu service yakakukolera kubanga ku ma radio ne tv kobera obato mwogedde ku anti echi abekasa ngombe abekasa ngombe tebakuwa karuru ofisa kubanga era lwaki mwogera konze nzi bwaba CEO bado yagala njogere ku kansala wafo bakiyamani wange komu Uwero sifai. Na ina anti no, orekerera cho ino kora. No kora cho utaina kora. Nama zinategari mkwe. Gena maso na lewe. Katuliri zanze mueconomic setuso mesa amuru ratini luli yao. Wadu lukoze seza. Ntinali lukoze se mkubuze buze. Ngalwe mkubuze sa mkoti okubuze abuze wa kiraya anti. Nenda se. Economic seba piwa English oba puya Luganda. Nenda nge masome economics. Eno budget ya isibwa tubadenga tugamba mkuru Museveni. Chia soko kula lwachi budget techa alina meaning mubanansi kwe kuta jebaita middle class kastota middle class ekono mubo jise middle class ochimanyi murugande bachi ye abantu aba abatandi abali makati yao kubata bale batanduka kubali wansi bale bali wagunka kya bali wansa makati yao they are the majority in the country kade tumugamba buliwobo gendo kula budget osoka nobuza anti is this budget realistic kwa tuwa denga tumugamba faba vye mfuna ndikola ka budget niwe kaba katono nga ngoma hika gena kutu ukirizibwa nukushingo kula gu budget wagule nugu awaza mfaki tuoguma azaba nansi mkuru Museveni stop fooling Ugandans oguma azaba nansi kula ka budget niwe kaba katrilioni asatu ngoma hiti bigena tu ukirizibwa nga tuja zifuna zone nga tuja zifuna hapa zungu bakwe govye kwa baga umisajja yeweza tukoyo umisajjoyo simanya gamba yeta vamu vuyinja hapa zungu bakwe govye kwa bananso babini semisoro kwanga fugena noyogela ku capital development eno jempuli abaleta how can you advocate for capital development nga naba ntube njini banobola bababa debata andika mu business boteka ke misoro by investors ababadde bajja okwemirimu jaba yes abajja mirimu jaba upcoming traders or upcoming business people obabini sebo ne misoro na yate bano ba investors teba wa misoro no bawe takali abwerere limu mulitwala butwazi kati ngabwe nakugambe takali ensambya lyo nabali tutte lyabwe bana abasajjere lyali ko ba investor no bawe taka ne babasajja kono musoro eriyawa ne kibuli bali egabide nali awali side offices eriye naguru lye twali twabagobako bali wali basenda big families ezili mukugabana ezigambe ezagabana enseno Uganda kakati eno budget bobojirese nze jaja wango we Buyungwa abuza mfuniramuwa
Ojireso koze ya 72. Nze ntula ku finance committee baso kanebaleta budgeting ya lira 52 trillion. Yes. Nebadamu nebajirivizinga. Yes, nebajirivizinga 58. Nebajifula 58. Hey. Nebadamu nebajirivizinga nebajifula 62. Katituwa genzo kweka nganga ili 72. Koligenda afuka koligenda. Subira kuchuka mwe. Koligenda yaani. Tujisubira kuchuka mwao. Eh, hadi kukabi. Koligenda chigamba na kuchibuza muza. Hadi kakati na yuba linga banoba mika sichuri. Nomuza koligenda yaani. Mika sichuri. Goleta kakati. Aleta budget eno na yenga aganyo kufuna chibaita financial discipline. Yeah. Financial discipline. Hey. Buli wale buba muna atira kusoma bajeti ngasaba supplementary enako ezo tubade kwa kamwisi za supplementary ya trillion emu mu bilioni bitano gwali muchale wafe na kaseke trillion mu bilioni bitano bwebukadde 10 mu bitano mwe mwali za maka bwebuumbi 10 mu bitano trillion bwebuumbi 10 mu bitano anti obuumbi 10 bitano kati netu alina bano ba investor ababe bebakoze so kubira mu sente mbutsima ikuri koliko za magola ne tumubuja magola is a private investor ate government evetu okumuyamba wachibo yamba magola basembule sibo bayamba wachibo yamba magola bachigu nabalera ba bo na bagenze bagwa business zabo ogendo okweka nganga magola bamwekweka mu bwekwese nezuni bazitwala lwaki temute temute isetekeri gaman teri kudam kuyamba private na private business kakati nkugambye wakiri muteka ebintu biva mu cabinet tunulira cabinet ya mu 7 bwefanana elimu bayigwe igwe ye muntu akuvunda milane we kitetagisa nabo changa bavuke yo mu kisenya yo muzeyi kuba kusubira ku kitundu igwe kakati buli wobera ne cabinet nga omayo msajja wa Kenya nabebaza mbebazanyo fe tugenda ku benchmarking e Kenya te we muba mugendo okola budget ye gwanga nga cabinet ye tudde te wabera o head of state. Hey. Tuwabera o head of state cabinet wetu wabera o bakomuledi era president Ruto tebamuita his excellency ngabali mu cabinet bamuita comrade bobe bakisalawe anti bobe bakisalawe na yekati ono onegwanga lifude nga company ye naba nemutu ko kutesa nga parliament nga under the doctrine of separation of powers parliament ye webo vunaizwe kole mirimu jayo nga yetengeredde nayo gendo okwekanga ngati ne parliament eringa bala DC ba mu 7 tebaina buvunanyizi ba mukwane. Kati mu bikola ngeri ayisamu ebibye ebyokulu ebibye eri. Kakati tubadde tuyingira wano sebo kiro kiwulirize nyo professor. Kino tubadde tuyingira kati tulina parliament za mirundi ebiri. Era kino ne bunkulu mayanja takimaina ba tulina parliament za mirundi. Erwa ne erwa. Tulina parliament eno je tutulamu ne parliament ya Museveni na Kabondo kabafuge gwanga lino. Abatule ekiro eno yafe tula misane ya Kabondo kali akasala ofula Uganda nga kampuni etula kiro eno parliament ya banansi je balonda ne bwesala we kintu nga parliament ya ye tula ekiro eya bakaro karungi ekike kyagale rate kiita umba umba tugende wa kasonisi eta ekyo sebo tugende wa kasonisi ekyo sebo kati kakati tubadde tuli mu budget amidst the budget yenu nga tubuzate kitawela na miezi ebiri twakaisa 1.5 trillion supplementary ne baleta ko supplementary endala ekiro mu batumbi budde ya 1.8 trillion na bekwese mu mukazi ono baba muyita bati obana zo kampu zabwe simanyu wati ake ya Amina buli kasera Amina bamuterete mu bilioni ozimanyi bilioni 5 atano munana katende information ne kolo twice za budget era kwali ko supplementary ya 280 billion kasimanya kisawe simanya binoga bane kwa mulifuganga kigena mu Africa Cup of Nations mwa kwanga tubali fuganga kiyosiki matende mu Africa kwanga sikiyosiki kwa mwe kwasa nyo parliament au Museveni bwalabanga sente zo nazitwalanga musirise banansi ngatandi kokogere nyombo ejatero gamba Uganda tandiso kumpomera akyogera die kyo kasiba bwakyo akyogera nyo muli walabanga mubongota banansi obude buwende ko olalebo yes kakati fe tutunulira budget yenu twet egenda kuyamba muntu wabujjo kubanga eri 72 trillion 34 trillion zigenda kusasula mabanja ate si kusasula mabanja gali wabula debt service na kuliko ne sente zewolebwa government okola projects ne bazileka koko ne batakola projects ne basigalanga batu jako interest ojuli lecho kakati mkugambia nti mu 72 trillion zizino trillion asatu munya zigena kusasula mabanja
Okitegedde sebe. Okitegedde. Kakati ziliya zisigaddewo servicing date sikusasula mabanja okusoga nti mujja mutuleka program tuleka. Kwateka mukwate kanyo. Ah interest. Amagoba amagoba kati ku budget yeno tugenda kwewola ebitundu trillion 2.5. Natwola newole. Tugenda kuba ne je baita external borrowing. Okwewola munda ebweru mu banka zeza abachina nabaki. Kakati ne mu Uganda tugenda kuba ne internal borrowing. Munda. Nga fena baruta maguzi ne government twola wa banka zezimu. Era Museveni anata no kwewola mu busako obuli. Webale nyo ona ruta maguzi. Kangende wa kansoni sima. Kangende wa kansoni sima. Fetuga ambaba abantu bafa abali mu byalo. Kwanga wetubera cyakaso te chikumatiza. Wetubera. Wetubera. Ayo gandi muntu bulala. Wetubera nga tukola budget. Twaliye basosenga kubuza nti budget eno tugenda gikola Uganda budget Uganda ebe nsi ya byabulimi. Naye abalimi tubateredde mu kyenkano kwanga fetuga ambaba agriculture is the backbone of this economy. Yes. Nebo tunulira agriculture sector nga nabalimi balima ebintu etebina butale tebiri considered nobuza mu budget eno priority yegwange eriki kwa professor abadaji tunulira webale nyo what are the priorities in this budget kwa magozi katugende wa council nisima gachibayo loyo mtende agami mama inzo mtamtegele nzo wange nantegele kudobozi nzi kastanjo gula buwenti nga bagamba yoyo bukuro bakutuwe wanga kastanjo gula council budget sebo neyanza nyo neyanze ge nze njauro yange njaura ne honorable Ruta Maguzi na abarara ntibo mu program baba baze kutumira natumira be kasa ngombe natumira abatuliriza omulimo ogwo gwali koledwa professor nedda sebo nze ne wenjogerere dakikemu naye nga nsomeseze gwanga somesa kiba kinkola bulungi nyo kakati sebo ekisoka madde ninze honorable Arani Mayanja agamenti budget yayisiddwa mu bucyamu naye njagala omujjukiza echo chota chogeddeko bakoze muteeka kino kiri muteeka norecho oye natuuliriza abatukolera constitution yegwanga Uganda eno jora be ya 1995 ezenge ekolebwa mwe nongosereza chapter number je baita chapter 9 noza ye chapter 9 eyogera ku finance norecho bokirira wansi mu nyinge ye 1055 ereta wo che baita financial estimates ndi budget yenu okuyisibwa yayisiddwa mu teeka era teeka lye lyagiteeka weberenge yisibwa kwe teeka ligamba nti bwe tubanga tuva mu financial ya emu okudda mu financial ya endala budget enaaletebwanga era ebere analyzed ebere approved mu final okugenda mu financial ya endala by parliament. Parliament ye kaka sabyo na webale nyo norecho echo chasoso waziddwa mu parliament ye gwanga chovora anga ku lokuna lokuna litukubya mabega a parliament yatura ngogo mu kumulimo gwayo mukuru bwe tuita budget approval oba appropriation okweta ba munte matemeyo yes. Ne batura kuva sawa azayo geddeko honorable Arani Mayanja mpaka ne bafuluma saa mukaga gwe kilo musambu mpaka mukireyo ruachi nti documents ze baso ko kuleta obe mpapula ze bale ze baso ko kuleta bale tanga mwenda ze baita koligenda koligenda mama wange alieri ewe cham che chintu che baleta ne bakola mwe nongosereza oba ne bakorektinga typically nga echaso kachari kirimu era nga kirimu ensobi ne muleta korigenda wabula korigenda si budget ndara wabula muleta ku correctinga ensobi oba okwongera mu ebirale bibadde bye mutarengererawo che tuita korigenda wali bye tulengedde nga nga byetaagisa nnyo bisusse webale nnyo tuina kuleta kino mu ali nacho tuyongeremo aha so budget y'omwaka guno 2024-2025 yaleteddwa ku simu oba ku mulamwa ogugamba nti accelerating economic growth by 7% okutumbula okubanga tweyongerako ebyenfuna byaffe ntundu musanvu by 7% ate budget eri yasoke ya 2023-2024 yo yesigamwa kumuramwa oba yali yesigamidwa kumuramwa ogugamba nti monetization of Uganda's economy through commercial agriculture industrialization ne market access nebirala kakati bwe tubanga budget yeri je twakuba mabega ya 2023-2024
to yari kubwe kubwe sente kubwe sente kubwe sente trillions trillions atanu mu something ngorwa rero runo twakoze budget yaffe eyene yokutumbura economic growth by 7% twajitadde ku obwesedde nsanvu mu bubiri n'obugwamu kitegeeza ki ku munna Uganda ekisooka eggwanga liri mukula eggwanga liri mukutambula kubanga eggwanga eritatambula terisobola kukola estimation oba projection yayo eyokudukanya eggwanga nga liri mu buwumbi mu trillions asatu nsanvu mu bubiri kitegeeza ki nti tuli mu baluita yadeko tuyadeko mpola tuli mu mbera nungi tuli mu mbi tuli mukutambula okugenda mu middle status income ate maga twagituka mu dda anti ulira bwe tubanga tumazo jituka mu stage je tuite ya yadeko yes. Chovora banga nensimbi mu budget ya fezeyo yongera kubanga tutuli ba bulijjo webale nyo tuchali anga tutasuli ya chimunga abantu bedu kibuzo cheba kuza ato chizemo we twajituka mu yes na yanti tuli mu kweyongera ko from 50 to 72 to 72 tutambula tuli mu kubaruta tuli mukutambula ontegera bulungi nyo so kakati kitegeeza nti oboli awo ekisooka bana Uganda twetaaga okwekkiririzaamu twekkiririzaamu tutya nti eggwanga lyaffe liri mukutambula okusinziira ku budget eriwo nga yaleeterwa eri mu trillions nsanvu mu bbiri yes. Ekyo kimu ekyokubiri bahona lebo bano bwe bajja wano bo oboli awo bremu yonani bajiteka ku government yes. Ngate emirimu emikuru ena ejombaka wa parliament oboli awo omulimu ogwokubiri ngoje ko kola amateeka gwe tuita registration okweta ba mukola amateeka no gaisa nebirala omulimu omukuru gwa budget approval oba appropriation munene nnyo gwe bali kakati bworabanga ba MPs beba analyzing era beba isa budget eto era beba ja approving kati ensobizo nezirimu fetu twinza zine za nenyeza government tuzinenyeza mu ababaka ba parliament era chovora banga honarebo rutamaguzi omulimo guno ari mu gwesamba agwesambya tya omulimo gwo gwa budget approval hey. Yakugamba nti byonne bya approving dwe bya president Museveni ngo omuntu agamba tuwali parliament yekole misana neye kiro eyo teri yakwo yekutkat kukando anti ye kando yeliwa parliament tuine mu mugwanga ya parliament ziri biri waliwo parliament tobuza buza mugwanga ndi musomesa parliament ya karo karunje kula mu state house ekyo somesa zamani enjawuro yange busina mu kutu gonagwe ngenda ko nga ngenze kutesa nokutumira mba ngenze kusomesa gwanga ndiye gwanga mu bigambo byenjogedde bafunemu bogama nti parliament tuina bili ekisoka mu constitution ye gwanga Uganda yakolebwa mu 1995 ezenge ekolebwa mu nengosereza ona lebo mayanja enno enyinga yensambu no musa tetugenda kukiriza sebo musa juno kututi obola titwaze se wano kutumira ngo mukigamba kimenye wose abakumalaga mukali kumalaga abasajja kubye kigwendo kuje kubasajja abazanya president musajja kimenye wose kigambo eso sebo kimenye wose sebo nya agambo kimenye wose kutumira se wano eyatumide nze na mumubulide ngato gambe munna akati ulira enyinga yensambu amalaga kya kukubye kigwendo ntori marara ndeka sebo kwa enyinga yensambu mu musambe leta o parliament ye gwanga Uganda mu constitution ye gwanga Uganda onalebo ruta maguzi bwaga anti parliament ziri bbiri endala yaletebwa otteeka ki wabuli kintu kye twogera tuchogerera mu teeka esawa zino tuli mu debating budget nkugambye nyinga ye 15 mu 5 mu constitution ye gwanga Uganda eretawo budget yeyo je tubadde twogera ko financial estimates mu nyinga yo inange ye yogera ku minority budget katugezenga onalebo usebunyaji akotte wali ya onalebo semujunganda jialese mu nyinga ye yogera ko ki minority baba no balese yabwe bakirizibwa okuleta minority report kubuli billion na oba ensonga yo ne debating wa mu parliament tuliwamu so echo tichina buzibu na yoji uli la anti minority ye report ye yaba tono yes. Atenga nkugambia mu parliament tugenda na majority chovora wanga speaker kugamba ati the eyes have it eyabwe teina makuru aba basi tusene bagamba ai beba semba the eyes do have it the eyes have it so kakati sebo nze mbade nkugamba onida chika bili yes mudachika zange bili ekisoka ngaba na Uganda
tuwekiririzemu ate tuagari guangali ya fe tumanyenti tulimukutambula wabwe tuwa anga tuwari ku budget ya tanu mu uruwarelo nunga budget jetuarese ya ansambu mu trillions ni inga zinavawa ye ekisoka anti bakuwadde ba, era ono babadaji soma ateme temeje zinava babadaku ajisoma ateme temeje zinava ye zinavayo akati nzitoinza kumbuza anti zinava wa yuwa lega mati ati lisitusubira okusoloza weseda 3 mu 5 naye nawo chimanyi che bayita budget ebera estimation ebera ntebereza niwa lama wanga kata estimating a budget budget tugenda kumulembo wegut anti obaddo yogera jeziva Kenya obaddo yogera jeziva Kenya budget yayo omusoro budget ejikola ku musoro gwayo gwesoroze bitundu kyenda mu bisatu yeteka kwewola only 7% anti mbadde nkulinzo government teyewola ayewola yewola kakati eto mbadde ninzo government teyewola na ye chenja garo okutegeza munna Uganda zenja garo okumutegeza anti ekisoka ngegwanga tuli mukura bwe tuba tukula tuva ku step emu tugenda kuchi kundala kundala onalewo mayanja burabanga ku mwaka guli financial year 2023-2024 twali ku trillion ya 5 mu something 5 mu 2 kati olwa lero 2024-2025 nga tuli ku trillions nsanvu mu 2 tuba tutambude tuba tutambule echo mama wanga akiraba nokukiraba chegwanga likuze yes omuntu bobanga wasaje ali apangse nyumba nga kyaso ntwalo 10 kati asula mu yeji zimbo kadde lukaga webale nyo twaba okutambula abo okutambula twaba okutambula no lecho nze njagala okutegeze gwanga nti ebibyo nabyo na byetulimu oba byetulaba already twetaga nafo kugenda mu step endala okay vene middle status income tugende mu first class ebirara yes. So kakati nze njagala okubategeza nti ebibyo nabyo na tubyebaliza president Yoweri Kaguta Museveni nga CEO egwanga nga president arengerere ewala ngomukulembeze ali visionary kubanga yakugamba nti bwe tubanga tuyina okutambula tuyina okusosowaza bino byonna ekirala kyensembyayo nakyo abantu bali eyo abamu bagamba nti services tezibatuukako naye naye ntero kugamba nti olumu ekireetera services za government ezita obutatuuka ku muntu w'ekikamulo obutatuuka ku muntu w'ekasiribiti kiri kimu ekisooka ebbulwa ly'ensimbi ng'ensimbi teziriwo yes kakati olwaleero luno bwe tubanga tutumbudde ne tugenda ku nsanvu mu ebbiri ensimbi zino zonna ze twa projectings ne zituweebwa kitegeeza services zigenda kutuuka ku baki kuba na Uganda ababadde bakaba amakubo oboli yao gagenda kukolebwa government tesobola kukola kintu kyonna ona manje sibunya ziliwo we bali nyo kanso gakibayo ni nsima kada wa NRM teranga yemu astate alubirira okutikira abakozi mu parliament ya mwaka gwa 2023 mugomo ona manje sibunya twagala kuva wano oyenda kikemu ibigambe bisemeye usibule na abantu muda kikeyo madanjagala kudamu mwami kintu ono akulabye bulungi yageze na gamba tetubulira bantu bavubuka kola zenava mu bwakabaka bwa Buganda nga tuyigiriza bavubuka ngeri ya kola mu ngono bo yagambi muri mweso nga zotasobola kuogera wano mu kisere ekitono lebu yabadde ayogera yageze na nokola mu bine bito basobola kujja bigamba bantu egwango olwalo libanjibwa almost 97 trillions 97 kati mubaluni ze budget kitegeza buli na Uganda baba badde abanjibwa milioni 2 agenda almost genda mu milioni 3 na kitundu kitegeza tugenda mu almost 120 trillions ezigenda okubanga zibanjibwa egwanga mu budget ya trillions esanvu mu 2 agenze nanokola yo trillion yamuje bagenda okuwa milioni 8 z'abantu ya PDM amuliko atagenda kufuna bawo abali nano kola yo wejiri bilioni ya 10 za PDM sole za kuwa bawejiri za ezemyuka era nzo za bawejiri obo kunkunuka olwalero tukugamba ku nte namba oli bwa kuweza bwa kusindikira ebigere kutukuba mu ngalo gavumenti ya mwemi 7 esindikira bana Uganda ebigere yone twala byonna ebisigadde omutwe ebyenda byonna ebisambi beba nene baba kubisa mu ngalo okuba basindikidde ebigere olwalufo bwe tuvaane tukugamba gwe busebu kanso ng'ogamba musima ku 72 gwanga likula kati kankubulire kasayi jane bagobe basapulayinga air
bakula ganti balirizi za sente but in actual sense ministries departments agencies zigenda kutuka yo kuteka requisition ngawa gamba te wali sente ziweddewo kan kwa facts zino zo ulira trillion bagamba anti budget ya trillion za 5 bwe batuko ku supply ngaba in reality yino report auditor general's report ya report ya kulaga ba in reality basupply nga 43 trillion chokano bakulaze nti budget ya trillion za 5 mubiri but in reality sente za 2 sem bantu zidi 43 kati mwamba zinozo no kutuko almost 20 za mugalo kala limanja fetu jaba na Uganda kubazi ukusano kubazi vula maso waliwe batasula bagamba na dara betu wa jayo ni batu ukane chitundu cha fachiga hey, meka ye na alemu wame chintu achimanyi nitata wakaba olwalero nakasekeru welo nakasongolo bukunkumuka bweba uweleza bana Uganda bonga bana fe baduka ne nebisambi baduka nebye ndabyo na nechi sigade fetu vane tuganti banaye bana Uganda mui nechi nene chemuye kufuna elate tugendo sigaranga kubategeza nyumbela yona sigade ze alani maanja sebu mbaka nakaseke nevaza muganda wange sebu nyaba deko yasini avuga costa ya fe nevaza nyo seidi ya werumpewe na abavubuka boda boda kagasia butalangu boda boda wato ya kala onalebo kanso nisema jiyo kutumira achiene nye no of course bino kati nze bampeleza message ok nesi sobo ndezo ogera kati zo ogera wabula mkuzo ogera mbamba ubuli ranti mumpeleza message za mwuzirabi birowozo bya mwembifunye okay. Ngaba vubuka bo munongo bampereze birowozo bya wano baganga mu baka tumine bizibu bino na bino so na mucho bampereze bizibu abinna makata mu kito okay. Abeta kabatu twala abe kijebejo ebizibu ebirowozo bya mwe amukuru abifunye ngo mu baka eranze dobozi la mwendi tu sam parliament okulaba nga tulwana buno obukunku muka bwe basindika donna biva ku dobozi ya limanja sebonyo kadeza animanja sebonyo mbaka na kasike sente kintu wanga la nyu aibe na chike mu tuve wan tusikaze da chika satu zo kwa tugenda ziko sa onale tamaguzi ne kanso tuve wano muganda wanga ngambi anti buli omwaka aba president na yaba kaba ingirije mwega bila mwe misara ni yala wensi ya mwe yongeza sekuanga buli omwa kaba na yeche nyongero kukumi abantu mbade ntunulida wano budget ya tufunye budda kujite mate mayo na madona tugambi zina tunide mbigasa mtu wa wansi yes. Na yeche lade chigasa mtu wa wansi ba allocate inze 1 billion budget maintainers kubuli district on additional to the road funds zebafuna bagenda kuyunga billion namba okubanga badda abidize ngudo ezo mkintu buku letie yu yeri mbajeti ya Uganda ensonga da chikemu duwasi natandikide kumafuta kubanga buo yongeza mafuta buo yongeza bulichimu transport ukuvecha na muka koku jie kampani ya linya sabuni obo muongeza mchikubo sukari obo muongeza kali bulichimu chonobo chongeza mafuta kali cross cutting choka ilano umusoro wali omulalo kwa teke dwa kumaza kukunywa Egalo getugula ngaga na agaba gokwejera bya. Ninga amazulu mugaba gasinga ko sodo bay. Kati sodo amazi okugongeza kanga amazi webula mu. Wali amazi ge bitano. Ne sodo zaliyo we bitano. Yo natu abadde tukamba nedda. Olwalero wali wo musoro ogwayongezeddwa ku bamuyitani ono laimu. Hey, ono kusimbize nyumba yes. Nosoka no yuwe kailai mukako no liko yungela kechirala vya yungeze duwa kumusoro simabu kila atano buli kila atano vya yunge deko nusu atano au musoro ukugenda kono yola wa mobile money banking hey. Wade bakusembeleza equity bakusembeleza bano benda ba agent ya babila hondi mobile yobyo nakati vya yungeze duwa kumusoro musasi ya tugamba mbu justification ya linti mkubanga bakusembeleza service kati tuweta agako ke bakusembeleza hey. Olede banka wajivancha jinze deni kukida ninako sente kwa account eba jeka akabwe kwa tiriki kanono ori wa o banka wangijia keri nono agent nasimbele onena wangijako atinga yomu taxingi so ngatulo woza no mukaseda kano olwalero siwe budo butofu abantu baine bizibu nechidala government tetuina tuita comprehensive taxing policy teri wu tuuza musasizo wayo ogenda kunganya meka musoro kuna. Yes na yeye nyinyi fika tachimanyi ero ogenda teka mu meka zo ogendo teka mu kubango bobo no jayo sent
oyina okuba na accountability mekazi ogenda oteekamu kuba wazukuse buzukusi nogaba batekeko ebisatu kati kukero zenba omusolo gwali ogwa honorable Bob Wine oyo yasooka ogulwana ennyo ogwali ogwa airtime gwali gwa data lwaki gwo kigudda kubanga we using a lot of data nga abamba bikusabuse frankly lwaki kigudda awo weeguliawo ku data Uganda egibali mu kifuba webale nyo onalebo ala ni mayanja sebunye bana Uganda bino byonna tubyogera era tuvane tubabulira alternatives tuziwa mu parliament era tombuuza mubabiyisa muli lidda wa ndabye ni sima badagala chikubuuza akimanyi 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 be usalaba omunene guli kubbo nayogedde chikufulo ansadi kweri ansadi toliko mukaseru nja kuandikira kira ku parliament ape ansadi yolwokuna ya damadina ama ya damawanga naye munaso oli kwokenenulamu omufudde ente gyoka mulamu okutuusa ng'egudde eri nga gwogika mulamu musaayi togiwa biwata togiwa mazzi togiwa bisagazi wabula gwo okama mu bukami kubanga abato bateredde saavisi malwaliro tebalina makubo tebalina masomero wabula gwo okama bukami wabula oluzifuna kumuwaza tojjukira nti okuuma nkuume zino ensimbi sizizo webale nyo onalu alalimanja semenye omukulu kintu budget ya Uganda erinya speed ya yiriri erinya nge yakozeseza obaki babadde batekateka trillioni 5.8 nga bakyali mukuba obalina beerabide batatadde mu nga byetaago biri kusasula amabanja kukola ku nguudo juka Uganda yemu ku nsezi bangibwa era okusinza emabega gyetubadde onabulutamaguza badde abakiyimba nti batubanja sente zisinga zetugenda okukozesa kati budget yenu ogiraba otya tunolide muganda wange honorable Mayanja Ssebunnyuma yono munabulemezi mwenda muli balamu lemezi cha mukisamu rundi ono kujja ko yemuna egundi oba mwenda muli balamu lemezi banabulemezi wano tuliwo basatu egundi lwacho soso wazanya abaramu tuli munabulemezi ntunolide muganda wange nga nyonyola budget ne mpulira amaziga ku mutima nga gankulukuta kiki okabira atao ensonga bwe tutuuka mu bintu ebirimu okunyonyola budget bwechabwe egenda okusasana I expect that tuino kuva mweno level ya kutunulira we are blaming NRM because we baba isa blame game yes we are talking about Ugandanese we togera ku economy nze njagala twale kifananyi wano baba demba laba basanyuka abayisiza mkulu wange chakulanyi mulaba asanyuka twabaniza mongo twagezo kujja yo butambi abasaje baba de batemate mempenda buchawe balumba parliament ya Uganda nga bali badiscussinga bali mu house ya bakomoni ba discussing tuina kulumba bwetu tuina kola bwetu oli abagamba na ate Uganda inabye kuma security kati ebintu ebyo bwetu to discussing national issues we have to forget about our political parties and we think about Ugandanese budget je bayisiza tele muntu ayisa budgeting is mad era oli ayisa budgeting akubulide wagenda kuja resources era akubulira butya bwagenda okujirabirira kwa achieving echo chayagala sometimes yes budget yegano kwa achievingibwa era bawensonga lwaki tebaachievinze echo chebasubira kubale tuba tubudgetinga tuba tuteekateeka betusubira okuyingiza ngebyenfuna ate bwe tusubira okuspendinga sente zaffe neche mbadde ndowozeza nga muganda wanga atula kachiko ka budget yo kutunyonyola budget yenu bajitemye temye naye egenda kutambula etya batu nuli dechi alternative yabwe budget yenu nje simwa situnuli abya bya minority mtu nyanga yomba kwa baba area yi 7 abantu banna kaseke central gwe balonda baba mulonda abamu obululu tshagala lozent wali abanupu abamu obululu bamu olwanso biza feze twakula mu kibina kye NRM ne banyiga ne baga akatuwono omuvubuko omuto ni baba osanga anaulizana ne tumanyate tuchali kubyabufuzi twagala gwanga lichuka enchuka chuka tezitunulide nti oli wa NRM kubanga oli aba NRM abakole bitategereka ababbi abantu baagala bantu baamazima berufu bebanoonya era mu bwerufu bebamulonderamu nandisuubidde agenda kwogera ebintu nga webiri
ave mubine vyo kweti lila wenayo gila chagula inyana ngamba chi chagula inyana wengida muka ebi sera vyo mrubija kujia neto vila onti zetu nwa murudaru chofala banja ganyo mkuru wange unarepo tutamaguzi elabu atuka bagamu abafobu kaze abanina mustensen mugende mkule onotabi bagamu niata uweleza wanu kubanga ujaba ujaba muwagida konga tunakuwana tutamaguzi mpwela wanonga aweleza senti tutama na njwenge ngazi atuale waka senti bakulu mdumu wali kugundi chikata kubantu echo chikata kubantu kakati budget yenu mzee bwemba denji soma baisiza brachi ba, set obwesedde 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 trillion yes in some mobili ze nandi lowoza twandibadde twebuza budget emyete meba tunulide chi inachi addressing akubize obyaba na Uganda eramba de wanonga antunulira ngatu what are the priorities? One, boosting household income echo chikwata ku muntu wa wansi ye agenda kuchusa atye mbera ye mu makage era bwe mbadde tunulira PDM lero bajuwa de trillion ni namba akese de kalamba kati abami singo kufuna kubukadde chikumi ya chikumi PDM has come back again because it is a vehicle kwanza ululio wazali bilioni bibili yes it is a vehicle where we are going to achieve where we are going to achieve socio economic transformation eyabu ni muntu wa wansi bwe tunulide netunulira emyoga zigenda kufuna bilioni chikumi nemu myoga zino ngaba baka barring fencing zeko 20 billion for teachers circles naba somesa babu somesa bamutedoka sako musako zabwe zabaina bwebula musebe mwebegatira mu yunato baina ebibina byabwe bidade byenjo baba ring fencing de 20 billion zaba somesa ngaba somesa kati omusomesa abadde ayingira ekibiina nga tayina wajjansa ko kongera kuyingiza kubwafuna sako yabwe bagitaddewo a cent base 20 billion for them only teachers e your budget ndozo omusomesa ebe mugasha betuja intunuli de microfinance support center budget wade 50.07 billion nga 30 billion ziri onward lending okuola kubino buno busako obuvayo abagendo abatandika basobola okwebusinga kubanga sako ziri everywhere across the country kati okule mu kujjo ku training huna lebo tutamaguzi ne huna ne muganda wangonu okutuko kuba wandikira mabaluwa mushako ya fetwa gala kino ne buti ba ina sente dro simi ne mujabwe okwate sente zaabwe ateba zibawole mu muteke mushako ejo simi ne mujamba kwa government ne batadde we sente ze mugenda okufuna mu ngamwe ebyo mbadde nsubira ngona atwa ku budget committee I know mugugu yabwe mutu ne sawa zino ne message teba kya kwate na masimu vako no ona lepo tutama guzaba kaze tamungu vita kuwelela bana bambu siza ba uwelela banu poti babati ya be wala masimu na hechi no chachigendo ona wala manjia sewenya atyo kuwe muka bato antibela likirira kaluru teba gamba bantu mazima omukule embeze you must be a truth ngoyugira mazima tell them facts wajoo kubatasa kakati baate leo bilioni makumi ya satu ngumba umba ezo zigenda kubaya ambachi bilioni ya satu zaachi mbadentu nolida banabaji wakari eno department ya honarebo balam wabavubuka banabavubuka bali mifomo sekta abako le mirimu jabwe baba jaba kula bichi baba chede leo sente zizino obu umbi zidi 3 bilioni ngabu unji abakade baina bilioni 5 ne yabakade nga sente kateka jia nga teka tambula nalaba onore muingo ya katambuza tambuza ke wabwe ilu mchibuga nga sikarabu olo tute maatema tuwa gara muna Uganda aliwansi ayongero kutegira obwe sede esavu mwe bibidi the 72 billion trillion or rather a trillion yezo mfuna muchi nganze muna Uganda omukadari yeyo yebu uze zafeza abakade tufuna komeka omuvubu kari yeyo yebu uza nganze omuvubu kaa mfuna komeka youth level food fund ya kumye omu budget eleyo weli katinze chen saba chetupa tutunuli denyo elamba den tunuli ya wano baani haba sinzo kufuna mushe nene ntunuli ya center singo obunji za genze human capital development I was talking to the ambassador of Turkey nafuno omukiso kuelekera ko mukama wange hajeti adija namyalo kati ne tuba session nga tu kubaganya namubuza but take it was a sick man's economy webali bajita a sick man's economy but how were you able to transform into one of the best economies in the world right now katake ya amalenga na gamba we are looking at human capital development what level of skills do our people have okusobola kuongera kubukugu productivity you never get to human capital budget was 26.3% honorable mayanje sebunya ne honorable ebitundu abakirenge ku trillion budget
human capital development. Era tusubira nti wetuna ateeka au economy yafe ja kubeso bolo kuduka. Botutunulia governance and security obukulembeze no nobutebenkofu bwegwanga nobu afunye share number 24.2%. Webali nyo. Nti baneno. Honorable Mayanja Ssebunya. Bamuna amwongera kubukugu. Namanya nti bajjo kwogera budget je yayisiza yeke nyini tagenda kutandika kugamba abasajja bano kakati abasajja bano ajja kubanyonyola nti munnange omukadde gwe nawe twakulowoozezzaako igwe omusomesa munnange yekalakasa twakulowoozezzaako bino tebiriko nti bya NRM bino bya bana Uganda webali nyo ona lebo tamaguzi akazindalo kabere otula akazindalo kali masogo na matters of national importance abantu abuzeko kasa ngombe kasoli bwali na mulabye nga emiso omukyala yakulitira bikira Maria era bikira Maria tukyali na yao sebo ne anziza nyo mukama wange nzikiriza kubuza kubendi nabo wanu mu studio no kubuza kubansindi ka parliament abantu be kasa ngombe mbalamu siza konyo abese muto na kaseke kapeka nga amagombola mbeba za okukola nange kati mbadde na akava ku kampu lutamaguzi era ne bankubira ne simu nti nga nakavao ababala abantu bazze ne babuuza mbu tuze kubalona lebo lutamaguzi ze bambalire Kampala mubalebe musanze we waka wange nolwekyo njagala kubeba zako fetuba ne ngombo ya fe nti bova mu struggle bako ne chokola boba ako nechokola deni ogene mstruago ebintu omulino bikwasaganya bibiri nga mu bibalancing boba ako nekokola wekalaka asize muniro bovamo yambaleza struago obosoka mstruago deni olwegulo nokola ki nobera ko muniro twagala kuba kubirizo kutuba kubirizo kola kubanga nebo aba president wa fechagula nyinga ze tweta agasange ekiriwo nga kitambula balabala njagala kwebaza ku bantu begomba enaku zino mbadde ntambula mu kachiko ka Natural Resources nga Shadow Minister w'ebyetaaga. Mwabadde Gomba. Natambudde mu Western Uganda naye natandikidde wano Gomba Ssembabule. Abantu be Gomba mugenda fuuka Modo District ya Buganda. Mwansanyusiza nnyo mbadde nondola programu ya World Bank ya masanyalaze. Naye Gomba balina kye bayite mwanyi. Ayayaya abantu be Gomba mwansanyusiza nnyo. Dabe n'omusajja atambuze owa PPU mbu Ssemayi Lutamaguzi Nyamutoro. Oyo Nyamutoro yatusanzeero na lebo misa tusanzeero. Twagala kubeera na Nyamutoro kiko kyakuyisa mubi. Abantu bano balina ebintu byabwe batambuze. Alina okubula ebinga alina kuba Kenzo. Naye abasigadde tufaayo. Oli ono lebo minisita. Kagati tondekateekayo obufaananyi gwo. Ono lebo minisita osobola okubeera naye. Ofaaki munonga. Ofaaki munonga. Ono lebo minisita osobola okubeera naye. Nga muli ku mirimu gya gavumenti nawe oli mukozi wa gavumenti. Nze njagala kubeba zaka abe Gomba. You will soon be a model district of Buganda. Mukulima balimo. Mulina emwanyi. Wabula kye nalabye abe Gomba kye mukyabulamu ye better housings. Enyumba tezina bela nungi. Na yo program World Bank enu program era na nebunyize wekitibwa Nabbanja Prime Minister omulambo uliza nyo program yafe. Ngagenda atambuze obutambi mulutama kuzisimanyi na yasimye government ya program ya government. No fachi mbona. Ngagenda kondi osimye government. Eh, gavutambuza ne. Kusima ku government. Ndabwe ndabumi kutuja parliament avutambuza. Ona lebo. Tweza kusima yo government wale. Ngange yane unyisiza. Gisime era gazi. Ngange yane unyisiza. Ngange no. Enkola ye bulichera abera Zenga Lutamaguzi wabira we chikuru chikole dwa gavumenti sima sima ekichamu nchita nzenja ulo yange era nebino ebizibu president Robert Kyagulanyi byayitamu nzenda soko mulabula nemuga wegendereza abasajja bano nemba mutandikira ko nemuga anti abasajja bano bakalimi ngo bya bano bali naje bavuga ekibina obato wegendereza naye kati oluva nyuma they appreciating mindoza mwabala bya ne masakeyo era sebo mukama wange nze mbadde nkugamba nti ekyo nja kikunyonyola programu ya tova ku maini kakati kakati mbadde nga nti wetwatambudde abantu begomba mwatulaze ekyokulabira ko kirere nga mu Buganda abantu ebitundu bya Buganda ebisinga abantu abamu babadde bakyekubakisa Gomba West yes Gombe ne ekikiribwa honorable Sessaz yes Sessaz honorable Sessaz bakwongera akaguru Sessaz honorable Sessaz bakwongera akaguru bamwongera kwa batakati memba akoze wachao ya mobilizing abantu okulima umanyise ba abantu nabo ku mubaka wabwe bosanga bakikirira nga banjo baba ina district ya mani nga mulungi nzo sefiringa mulungi bomo Gwonze mba parliament ye kaibola biye mu. Kwe manyi. Kwa kulembeze bwana abadala banji. Ye kasebo mukama wange zikutete ngaza. Ne waliwo honorable Stanley Katabarwa na yewe Gomba West. Eh banzo banga. Ni mutukirire. Eh. Na mukumayikuma abantu na dalaku ebyo bimwabaddeke byo kulima.
kakati anti chembadde ngamba chembadde mbagamba chebisera bya Buganda ebyokwe kubagiza bikome nebibozi bozi bina abantu bemubera mu ebyofuze ebitakoma ebyokuyomba yomba kati waliweze tu disclandi so kulaba ko district ezivayo we wao nalabye nti muno kusomozebwa kwa masanya kwa nyumba sebo kumanya World Bank ya eno program nena banja lwaki agenza mpostinga hey. Na wali akasisira kembuzi na unga batekawe chikondo cha masanyalaze. It was a success. Twagenze mu Western Uganda yochenjaga lugamba abantu bafe ndi abantu bo mu Western Uganda bitundu ebisinga bagagga eye nocha umushaji ateke nyumba ya bilioni mukaga mucharo. Hey. Ate bali babali nensuku nagenze shema eshema wali ezuku ekisingo kunsanyusa bakabananga abawuliriza ndoza mwala byentu bwe buliwe disuku je natusenga munga banyaniriza na mizira ne tugende mitoma ewataye bwa java ebanyaniriza nyo na bwe ne mizira ejamanyi ekiraka kino midi eno nkuru ne tugenda bushenyi ebushenyi nayo banyaniriza nnyo n'amaanyi bale omumo na twayisemu naye ekyenjagala obagamba naddala mu abantu bano mu Buganda eri abasajja bakola bakola otuuka mu busitensen bino bavuuka be bakuŋŋaana n'abakaddembu kye tukulabyeko tetukyafudde eri ne bw'oba buna byanfuzi ngoze basigala bali ku mirimu gyabwe bagambo na program kijo tuletedde wanu je twagala okuliriza era ni basigalanga bakola naye ate njagala ne kusaba mukuru Museveni abantu abasinga okubba babbye gwanga kubaffe tubadde tu awani to wa musajje yabba obumbi bwebuti awani wa musajje yabba obumbi bwebuti gababiyogerako gababiyogerako nene wa kwadenti ababbye abasinga baveyo hey. Naye abantu bayo bakozi echo chonchi beba zako abantu abava mu Western Uganda you are very hard working people mu bitundu bye banatu sem sebo nzikirizako tandise nako kubanga wenatandike umba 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 tugende kubanga njagala kusoka kugamba abantu ba fetch sentebe chairman we chikuba mpanga chairman we chibale mwami mutibwa ne lukabala ne bitundu ebirala kuna kuruo kubituddayo mu kitongole kya masanyaze ku ministry sagala mukere ku macha kuruo kubiri tugende tulabe ku bagundi bechikwasa kanyako njagala kulabange bitundu bino bifuna amasanyaze kuruo kubyokwera sawa satu kitundu nonze ko mwe byalubiringa mwenda ne nalonze ko abantu ngaba naba sentebe tusobola okubanga tutukayo wali eri okumaze kati njagala kusaba kucheta kandisha do minister webyetaka nyawe nsaba ekyalo kye bayita nsasi wali kya mutakasa basebu kuba grupu za balalo abava mu Western Uganda kati bakiride no bali ne mundu bali na ne ba broker babwe olusozi lo bayita nsasi kya mutakasa musobola okugula olusozi nete musobola kusengula abantu betoloddewo mu town ye kya mutakasa mukyala w'omunene muwala w'omunene omu mugwanga agamba nti yagala kujjamu bya bugagga ebiri awo nsasi kiri wali waffe nakaseka mulimu ebyobugagga mulimu ebyobugagga ne baleese proposal nti baagala kusengulawo ekitundu kye kya mutakasa basibewo wonna ebibaati batandika okumaininga ebyobugagga okay. Ne twagala kubagamba ekyo tekigenda kusoboka ekyalo kye bayita Kabeere Lugala ekyalo kye Kabeere wa chamani nanjwenge ne Lugala waliwo omusajja chamani nyo bagala musere waliwo omusajja gwe banga isimayi bamuyita Haji simanyi swaibu okansubire nti omusajja ono gwe twagobe baratira bwaba yoyo sebo era nabasabe batuuza olukiiko ebyo ebyalo tebitundibwa ebyo ebyato okujjako bwoba oguze ettaka okulya abantu profeso okimanyi nti oba osikidde kuwa buvunaanyizibwa bagenda kuwa busuulu kubanga bazze ttiimu yaabwe ekyalo kyewa chairman nanjwenge n'ekyalo Lugala musimayi waliwo omusajja bamuyita Haji gundi erinnya lye nalo limvudde muto wano mbadde nakalyogera waji swaibu mbusimanyi mbu yazze n'abagamba mbu awuyagulawo ekisinza okunsanyusa waliwo n'omusajja wa Sali Musale awagamba nti awerekerako abo kati nabasabe mutuuze olukiiko naye bw'ojja mu lukiiko sebo tukwegayiridde nnyo ebyalo bino tebitundibwa ekyalo kye bayita Kigege gw'omugagga yalowooza ekyalo Kigege n'ekyalo Buggala ono Buggala naye ali eno Nakaseke oli Buggala gwenjogedde weegindi weekapeeka ekyalo Buggala ekyenakaseke ne Kasambya Lukese nammwe be baalimbye nti no nti mu abalaalo gurupu y'abalaalo mbu ebyalo ebyo babibaguziza title mbu bagenda baguza ebyapa mbu abantu abaliko mu dinge n'ab'engeri gye bavaako bw'oba oguza ekyapa oba olinda busuulu sebo mukama wange njagala kumaliriza bumba mtu kwa ndewa onayimanyo sinanya omkurubi ya kagaba
webaronzo kufuka inspector general of police abasi byakagaba tubasaba ya demwe naba kulya kati ebitongole muva mu kitundu kimweke gwanga na ye tubasaba nti mugeze ko abasi byakagaba ava bunyoro bonabe bamunabe na mutebya avawa oli kati nze nkugambye nti akulire bya makomera yani oyo nze na munyoro oyo yava sayani ava yabashiza ava mu banyankole akulire bya makomera akulira amaje yani muhozi kene rugaba ono akulira polisi yani kati bonaba va ku kyalo kimba kitaka rokaru ona ava ona ava ho yimo acheba ava karo kunji acheba ava karo kunji Eyo restaurant eri wali ya Antonde. Eri wali ya Antonde dayare ya mata. Karoch karo karunje eri wali ya Antonde. Bona bona magumba batu. Ndinde konyo. Ne kuhanta resort wali ya Chazana. Mwe bantu ba karo karunje. Tubasaba. Mutabana banupu be muwamba. Nalabyo omwami ono bamuita Modoya atunga engweza president Chagulanyi. Nga bamuwambye. Nalabyo mvubuko ono gubaita Faustini Masaba badde yakajjako mewo ne bamuwambira ku kisaawe. Nalabyo mvubuko ono ye mwera bideri nyalye dale ne bamuwambye. Ono bamuwamba atunge ngweza ono bichagwenya wambidwa lwaki. Mbuba bamuwambye mbuno mulwaki atungira Chagulanyi engoye. Nite si kwa atungira atungira na bayindi na bantu. Gambe bamuwambye. Banga na kuwamba musalamu. Kakati asaja kwenye mbili. Kakati kakati njagala kuchisa. Bamuwanda mulido. Situwanda mulido sebo. Olide basajja mu abakaro karunji. Tubadde tubasaba bamu karunji bebani abavayo. Mu meeting musobola okukka. Bonare boruda maguzi sibo banomba bawuliriza nenge lwaki te bampuliriza ate bibaga umba umba abava karo karunji bebana lwecho sibo mbadde mbasaba kino tukibasaba mutima mulunji ndi abana bano be muwamba namwe muli na family fetuba respecting anzo mu kubasajja abakera mu parliament nensaba era mu finance tubadde tulwana olutalo lw'okulaba nti wero fair ya majere polisi eterezebwa era na kumulundi kulise mujunganda atero kujana jakubabula na uli yaduka mu committee yafe ya finance nga tulwanagana ku ambulance ndoza bano bona ledo ala ni mayanja te yafuna ambulance yetu asalawo buli constituency efune ambulance constituency okuja kana constituency zitafuna zali abiri munyene wala ni mayanja lwaki te yafuna ambulance oja kubuza semuju twai tulwananga agamba mbo bitundu na kaseke tugamba buli gwanga lyo nalifuni rane semuju yafuna twasalawo okuja ke kitundu ekirimu edwali okuba tukimaye buli heritage buli constituency erimu heritage center yes Katuwembe ilamu heresi center fonga mulimu ne main hospital. Main hospital jetu soko kuwa. Katene wala ni mayanja tetuwa wayo. Waliyo heresi center for na ye eriku private. Yes, yetu woko. PPP. Private partnership. Okay. Elimu mkono kwa government. Logo mtu wa bulijo. Yes, Church of Uganda. Ne tugamba, nti aboro kubanti omulimu mkono kwa mtu wa bulijo. Tutuza kwa mtu wa bulijo. Katibajia kwezi sanga kwa ambulance. Ive uo. Eva ene nakasika. Yani nalaba yo mferomu. Yaja tuwali kuduwa lio lieruwa. Na janga yeverese kwa ambulance. Ugamba no, ominyawe mkampala. Chija kubagira. Ngaje yeverese kwa ambulance ne ngamba nyongole ne mukubira simu ntiene wafu eno kanyangole kwalire ene lyeru bo wanga tugenzo okulambula ne senyonyi ne waliwo muferaze yo ne ngamba ne sekitoleko owe ba munanika ne mugamba na mu ambulance ze nolwecho sebo bafande fengaba bakaba parliament fengaba bakaba parliament twagale esagala ku mulundi guno ngolu yayo lwaba deruze nti amaje agalanke za wagruko gage bagendo kuongeza ne police za lanke za gure twabade tuisa sente mu finance committee Twazisi zabuli musirikale ranka yona oba wa polisi ayongezebwe ne twotunulya ne kubyabe amakomera ngamba mu abateresa abana bafa abanupu kubanga mwe baba baletera omukulu ono ali mu buyinza abava ku karo karunji ne baba baletera eyo nti mu bakumire eyo namwe tubalwani abasobola okukola ki okubongezera kye tusaba nti mu budget yenu sebo je tugenda kutesa ako professor kitubaddenga tusaba kye tulwanira twetaaga je bayita equity mpulidono muto wangono chintu ngayogera ku bya mukyala na myalo uzie ajadi katizo program we muba muzileta mulino okuzawula mu politics
nze njagala nange bwoboze wafe abena kasekite tuli dayo kukola nsobye okuwagira Museveni nakabinja ne bwoboze wafe nze sikulabanga we nalem obaka abaje mulinamya sikulabanga we nalem nsoka kulabanga mu na Uganda we nkula akulana singa buba mutambulira bino bya Museveni ne bakunanga wafe mu lwero triangle obudde kusango ya badde katugende kulabanga yetimo sebo baba wakajiko lwero kalamba minister wali weka nyigokeru weru kukusa nganga we timbe chiti sati chena alembo hey. Tulabanga yesimi ya kabonero kasitani mchifuba nga ato gena mkerezo kasati nituwa ini nisima wajia kudabu ya kumusonge kwangari ala ni manja sebonya kaso nisima katuulirizeko ala manja sebonya musajja wono mkuru mulima wa Mukono's Hope International Learning Center Bambi akuliriza nyo wa kumwaro Mukono's Hope International Learning Center we Mukono kugula mwaro Learning Center ndo Learning Center Learning okusoma International Learning Center Mukono ampereza nyo na ngamba ngambira bamita mwa muri makero mwa muri milima ndabira kusanyiso nyo kuuliza ko ya kuuliriza nyo bali kuuliriza nomwami wuno bamita batia ye chairmani ngebyo atuyongedde ko baka nabali njagalo ogere professor nze bali bakireke mo general secretary drivers union wana utamaguzi you are very committed MP and I thank those who have voted however however what is your position on the MPs with about driver but asasura burungi MP abasasura burungi ba driver bawe na professor however what is your position on the way MPs drivers and political assistant poor pay Barika Moses General Secretary Drivers Union Katika Secretary na gamba no gamba nsima nkweba I thank you very much nsima ntonambulia kuntu ogena kwe simba nebo ubula abula neka ngena nganti uboli mu constituency chakula nyakuye cha professor cha nakunyo inte nsanji zino ebyo bufuzi na dale byo kwe simba u bila nso kutabuka bifuse oba omuli mu buli omugwa atunulide okusobola okumugaggawaza naye eyo si enkola entuufu kubanga bo tunulide abanna Uganda olwalero with the level of education jetuina nga nesi na abali mu parliament abamu abachayingira parliament with the requirement of senior six na tuina abantu lero boita abamasters bajula ku beat waneno ni pakulemera bakafananyi nga buli muntu yenna ayingidde ekiyumba ekyo wali mu parliament nga contesting for being a member of parliament it becomes tricky olabira dale gwange liruzile direction kakiba kitegeeza nti ate tulina okwettanira mu bintu ebirala ebizimba structure y'obukulembeze kubanga obukulembeze tekitegeeza elective politics yekka ndi ayina okubanga ayimbibwa ate wali aba abali mu administration n'okulaba nga buli kimu kitambula abo gye bali ndabusa ku bantu baffe abatuwuliriza nsookera ddala okwebaza Katonda ekyengera ky'obulamu kyatuwadde bonna abafunye okunyigirizibwa okw'enjawulo Katonda atusaasire tuyita mu biwonvu ebiseera ebimu Zabuli yetugambe ya 23 nti mu mazzi amangi Dawudi yali ayogera n'agamba nti oba amazzi mangi gafaanana gatya ebyo byebizibu n'asigalanga naawe Katonda n'abanga mugumu kubanga mmanyi nti okola ki oli nange soka kube kuyuguma kwenkana kutya twesige Katonda oyo lugaba tujja asobola okuyita mu buli kimu Ntuso kulamusa hukuveri na kuluwa Office of the National Chairman omchala Hajjat Hadija Namyalu Uzei abazu kulabala musako era ngambye bwenzija professor nebaze nnyo abantu be Masaka omukwano gwe bamulaze obungi bwe batanize apo abazukulu n'abagamba era yongedde okunyikiza nti ebyo byonna bye tulaba bitambula nebe tulaba bigenda mu maaso bwetutyo bwe tulina okulembera eggwanga kubanga National Chairman yatugamba nti buli kiseera kigere tosobola kulowooza nti buli kaseera mugenda kubeera mu byabufuzi ffe gavumenti eri mu buyinza hey. Waliwo ekiseera ky'obululu ate waliwo ekiseera eky'okukolera abantu hey. Twabadde ekimaanya kabonera bwe twakubya amakanda mu muyendo omulamwa gwe twabaddeko hey. Nga tuli ku nsonga egi abazzukulu basi tukabatya hey. Abazzukulu bava batya mu bwavu kubanga ffe tutunuulira bahuna libo bano bayisa budget buli kaseera era bayisa budget ebadde mu bwesedde trillions 52 je tuvamu je bayongeza katika kusamu mbili ne budget eyo buli rweita waliwo concept jenja gale nyoje baogera ke ya PDM
baisa PDM ne bagamba bagenda kuwabuli parish millions 10. Yes. Era kakasa bakituukiriza. Nebuli webiita twebuza abanna Uganda goina kummeka. Wafunye. Wafunye. Oba muli mu politics wa kulwanagana ku nyimbe wagenze yo nofuna ebintu byetulimu abakulembeze baffe bayagala nnyo ebibakuumira mu buyinza ne batabulira abantu bibayamba tebo kwebulula kati feche twabadde ke Masaka ekasana yabadde center yaffe twakunganyiza buddu obaje tuita Greater Masaka. Yes. Ne tubagamba mwenna mu jeno yensibuko bwe tukuwe kyalani bwe tukuba welding machine bwe tukuba ekyuma ekyoza emotoka bano banafa ababoda boda abataxi kubanga fetu tunulira kiche kikuyamba kule sente mu bwangu tetuagala nyo bino byamwe ntweta gobumbi 10 obaba bagala bagende mu Uganda Development Bank ife twagala tukwe item tujje tukulondoli tulabe nti otambudde otya osobodde okweja mu bwavu echo national chairman his excellency Yoweri Kaguta Museveni chiyalagira mukama wange hajita namyalu okubanga awereze lya abazukuru era iya gamba tetujja kwa achievinga che tuita a monetized economy. Economy okubanga buli omu asobola okubaako ne jamba mu nsawo okubaako kyoyingiza mu maka nga toyina kyokola. Abantu baffe basomye ekyo bulijjo kugamba it is a success story twabeera k'ekiseera nga tetuyina bantu basomye. Naye kati abasomye bayitirivu kitegeeza Museveni abaakola. Twabaako n'ekiseera nga tulina basomye batono. Nitubanga kuna ekiseera nga tuwali bantu basomye. Abantu basomere. Bali batono nnyo. Nga tweola na bwewozi. Naye kati tulina bayitirivu nnyo nga banoonya kyakola. Era magezi kati gaba wanti musomya magezi mugafunye na yate bokodyo kyo bukole sente botugena ne tulima ku 4 acre modo tusobola kujja sente bweziti tero okulaba mukuru wange honale bulta maguzi nga agamba abazukuru bananga abenna kaseke mwekalakasize mu nnimiro obo bukodyo bukola sente aye mu TTZ okwekalakasa ku nnimiro abantu bagala kujja kutwala government munaku biri mwekalakasize mu nnimiro mu TTZ kitegeza omulabe gwe tuyina nakugamba ono muwagizi nyo wa President Museveni kubanga omulabe gwe tuyina wano mu Uganda bwavu no opposition ayagala omuwagizi nga ayinamu n'ebino bye mwagala abantu okubalina mu busitensen babakubira amasimu mu mutu w'eddata tubavumira Museveni ebyo tebiyina gye bibatwala tolina okubanga olina kye weekolera ekyo twabadde ke Masaka naye nasanyukidde nnyo abakulembeze baavuddeyo mu bungi bonna ne beebaza era nasigadde emabega okufuna comments eziva mu bantu ba beneficiary naye nasanyuse omusajja omu yaze nangamba mukulu ali wakati w'emyaka 7 n'abuuza n'ekino Museveni bulijjo kimulemedde ku kiki ekyamuviirako okulemwa okuba n'omuntu afaanagana bw'ati asobola okutuusa ebintu mu mazima nga we tubirabye wano kubanga gye kyobwedde asoma group ku group bano muba manyi ba wano nti ba wano ekyalani kikyo ekyumba ekyoze motoka kikino bano muba manyi abo tetuba manyi muve wo mudde wano abadde n'abajemu nga abantu amanyikiddwa twabadde mu transparency twagala matiriyo n'abadde wadde bagala twagabye ebyalani ebisuka ebikumi ebisatu ne tugaba ebyuma ebyoze motoka ne tugaba ekumbi ne tugaba ensigo ne tugaba spray pumps ne tugaba fertilizers era tusubira enchuka chuka jitwalize mu Masaka sengaba kulembeze bakola bwe bacho ne twerabira bino betulimu simanyono wa nupu simanyono wa mpuga simanyono wa chakula nyi simanyono agende eno ebye sawo zino tebiyamba omulamwa go tuliko economy eno twagale ekulo kutuka ku vision 2040 nga Uganda eri ku GDP 500 billion that's our objective. Webali nyo mokuru kintu yabadde Masaka ofisi ya National Chairman bibaddeko ona alimanya sebunya abantu babuziko neyanza nyo abatuuliriza basebo ne banyabo ne baza gwe wena kula manda na teka mu radio gwe wena afuna earphones no teka musimu gwe wena agenda ku social media zange ngo mbaka za WhatsApp Facebook yona ku TikTok boteka animanja sebu nyobo soro kubera nga tugobere ganya okulaba nga tufuna information ku Twitter yona animanja sebu nya gwe sebu nawe nyaba mpuliriza ne banange betulina mu studio nze animanja sebu nya naliko speaker okola vubuka bwakabaka bwa Buganda nituweereze mengo obo lyao nitufuna okutendekebwa okutali nyobo lyao kwa buli omu era ata abantu banna kaseke ni batu kwasa obuvunaizibwa sibitibwa tingendenga ku mikolo tulenga maso abantu bankubirenga ngalo paka lwenna tula
banzi gulirenga wenziji ebe biveri katonda kasoma lotuka wali nge jijize gula wenzuka mwini mwa wakulembeza wakulembeza na uli wako president mseme ni gaganti tama nyi ngijiza the state house jezita mwini mwa bazi mwa gulira wakuliza mwini mwa wakulembeza mwini mwa kati hawa msajwa yejira ajira ni inga nangi the fountain of heart ee balu gula wu wala wako kufunia wakulu ujiba lukuli mwini mtuwa enengu tija vidaba ee onde lebo mwini mwa ujiba lukuli na enze sebu nya Ndiyo kuranga wenye ulira, wakitofu na au drive au. Drive of course mulina, hebu abatali uo. Wenye ula. Tichingana kutuka. Otuka. Tiseta gakunsi tulira bitabo. Zerana hava. Katika laptopo mdabu uyambu kama dada. Taina pi. Elava ntumba gamba. Taina pi oringa honere uta maguzi. Bae musiba tero gamba. Bane umubaka atuse. Simae muimuke mba gamba. No. Mbaka batuke na muimirida. No, ticheta gisa. Tojemi ya bantu. Ateva liba kama bangi. Okay bakama ni kati ateba kama osoro bashitula onalibu kagamba kubaita onalibu na inga nakicho sense echo tuchesa mu bwongo netulowoza nti ate tuli ba kitalo nnyo kizo kulemaza netumera malala abantu nomala mu kifo kyokuleta message esobola okubakyusa gwe nolowoza nti awo tutse era kyovola namwe batuka mu parliament bwatuka yo nalaba esi no yambala matai ya masuti ni wera bia banga ndi baba wa ya masuti yao mwina ugundi yao yo si mitufe ya masuti wali yo jibaka kaba ndi baba wa masuti ni wera bila ndi o inaba tupochi kilila vina kaseke abantu be kalamoja abantu be liwansi abata ina dobozi abata ina abata so, ata hivi sina chiru haa so na mchongo mtu wali muka sisi lake tama inchi dako alira na kumwezi so ngomu baka gawampa dovu na inzibwa mparlamenti okutuse dobozi liabwe era mubabaka abali kumwanjo okutuse nsonga za abantu bena kaseke tuweba za katonda ndi obole tusobodo okuperforminga era ni presenti wangiro bachagula njisentamu ya kiliza galabo miri mu parliament ngezezako na nyongero ovunaize wanganze deputy chairperson wakachiko kakosase okay okukunya abasajja isimbi zibibwa misana nacho okunyate mumuliza mumuliza mukunya bakunye of course kukunyera byebyo byonna okukunya kigambo kya Luganda neki kitegeze ibintu bingi omusajja bajja omukachiko kamwako kyenalaba mu mubanga ba ngamba bakambwe nnyo ali omuntu wajja nokwana nadda nokudda mwibibuze of course simbi yomiwo omusolo omuntu yajitwala by the way kino mubulamu bwensi fena tetwagala tukola ka accountability este yagala ekyo kiri mu butonde okudda mwibibuze kyatu zibwalira in line of accountability sente tulage sente bantu batono nnyo abakiriza accountability olaba na maka olaba abantu tebagala kuwambalirira we bitu kakubya sente ogeza no obuza ti sente zinabade zawe dezi kya nirange mitafu exactly so na muchomu kunya abantu bano kubajja mu ekitufu si changu ku bintu bya banna Uganda si changu kubanga ezo nsimbi za abantu munanga abantu bebatu ko bazira ba nalaba bilioni nti katoli ba mwadde kitongole bachi wadde bilioni 2 kina 3 kina 5 hatuka ne erabira nti ezo nsimbi za abanansi simbi za abana Uganda era ngomu baka weekend twasinkana abayinula n'abalandizi okutunulira ebyapa yinula byerudde nabyo n'abalandizi okubakunyana okubabuuza ebyapa by'abantu byebagenda na byebaludde nabyo okusinzira ku Audita General's report myaka 10 myaka 15 so kajina mchala kajina ne nabakoba minisa walandizi ne mayanja bajeri akachiko okutunyonyola lwaki balwa n'ebyapa by'abantu naye era twabasaba balete listi zonna ez'ebyapa byebalina n'emyaka gye bamaze nabyo lwakuba ripoti gye baleeta yali ebulamu naddala okutubuulira ebyapa bimeka bye bamaze nabyo na bbanga ki era basuubira bbiri lizingaddi era ne tubaako ebiwandiiko bye tubatuma nsasira nnyo abantu bena kaseke bangi abatufuddeko abantu baffe banji sobodde okubaziikako waliwo omukyala waffe omukyala yafuddawe kamuli netumuziika ku kyalo kyaffe kino ekyebugemano omuluka gwe Lutete naye mbasaasira nnyo maama wafaawo mukaddaawo nga ku ssomero lya mwami Kiyingi Godfrawo tubasaasira nnyo ku City of Faith banange tubasaasira era
abantu banga bena kaseke mwebalo okukola emirimu gye mukola nkimanye ebibasomoza bingi mu bulamu obwa bulijjo amakubo waliwo amakubo agakyali amabi mu mbeera embi na yetu ebaza Katonda nti atisika waliwo yadde yaddeko ekkubo lyaffe okuva ebujubya lituuke paka katale kamese kati waliwo embeera bw'oliyitamu olaba nti yadde yaddeko oba olwo nerina okuva ekikuba nnimba paka munongo nali olaba nga akawumbi ke twayisa mu palamenti twebaza nti miliyoni ebiri mu ataano ezasooka okuvaako zasooka kutereeza kubeero naye nsaba aba disitulikiti mutereezeewo kubanga waliwo awamu amazzi weganjala kye tulowooza nti mulina okulaba nga mutuukiriza ng'omubaka nja kukyalirako abantu b'ekijebe ejo abantu b'ekivumu abantu beeno waneeno yonna okulaba nti atongera okubalwanirira ku nsonga y'ettaka era nja kubaleetera n'omusomo okulaba tutya bwe twongera okubajja temukkiriza abantu banne kubasalako bibanja byammwe okwalagana nabo tutamakusaagaana okusalako abantu ku bibanja wali ntegeragana ejja ng'oli alina ekibanja kinene nini kyo naggamba nannyini ttaka naggamba tuwai ebintu byo tolina biwandiiko iye ate oluddewo kankweko ekanganya nanti ekyokujjako nga mukkiriziganyiza naye osanga omuntu alinako n'ebijja we yaziika taata we yaziika maama we oba n'abaana naye olinajja n'amugamba kuyiika ttaano nkuwaako emu awali ekijja kyokkambaddeko emyaka olomosi ataano ne bajjajjange baali okwo gwe toyinza kujjabuza omuntu n'omutwala iriba iriba so tulowooza walina okubeerawo okukkaanya n'okubeera nga naye nga temukkiriza kubakaka abantu bange beekatookaawo mwami Kidiba n'abalala mwankubirako olw'ebizibu by'ettaka ebyo naye ng'omubaka ngenda kuteekateeka y'omusomo okulaba nga ng'omubaka nyongera okubajja abantu bange eri abeekapeke abeenaggulu eno yonna yonna kikamulo kugamba obubbi bw'ettaka bufuuse obubbi bw'ettaka mu kitundu kyaffe naye tulowooza buvunaanyizibwa bwaffe ffena naddala abakulembeze okulaba nga tuyambako naddala abantu baffe onalebo alolimanja sebunya kansoni nsiima mp2b 2026 niyagala okutumirako ne onalebo tubi mukulu sekasi kristofa lwati twekateeka okubeera naye olwaku lwaleero n'afunamu eyo ndowooza n'agenda mu constituency agenda okubabuuzaako yafunyemu eyo naye nga tukutumiddeko nnyo kwali kati onalebo kristofa sekasi mp2b eri ena katika musawusi naye gyage gyasimbye omukulu gw'osimbye gw'abakozi abantu babuuzeeko abakozi bagamba ki temubasasula kozi bagende Dubai ne bafiirayo enaku zewali akatambike baziza nange nagekanga bakomyawo kakadde waliwo omwana gwe bagenda yabonaabona yali nga bakumuza bamuzadda ati abalenzi abanno bakola ki bogenda okudda mu bigere sebo neyanza nnyo neyanzeege muganange Professor Walusimbi nzikiriza nsooke okubuuzaako bannange bwe tuli mu studio honarebo Aran Mayanja Sebunya akiikirira abantu b'e Nakaseke sebo Nakaseke Central Central yomakati masekati yamega honarebo Saida Bumba bagiyita maseka gwe yamega simumanyi obyerabira mangu ambogeza kukujukiza sangara nnyo bidi beitinga ko kubakati yaliyo honarebo Olutamaguzi iye wangula mulwadde yali ku kitanda ne bamuyira obululu baali bamuwadde obutwa twabimanya sabitegeera tuba teyantegeeza saasirako nnyo bwe kibanga gaali mazi obutwa yabulira mu Juni ngambye kana mayinu gafugano gwa bwayise uririza oluganda lwange oyinza okumpa bya ninjogera olunyankole ayogera oluganda musaasirako nnyo bwe gabanga gaali mazima gaali mazima tumusaasiddeko nnyo honarebo olw'ebyo bye wayitamu sebo nzikiriza mbuze kwoyo yena agyekuumiddeko ekintabuli ky'omuziki omanye eri ewaffe mu Greater Masaka egyetuli muganange Kintu n'aba ONC bonna omulimu gwe babadde bakola eri mu Greater Masaka ekulwa districts kumpi 10 n'omusobo kakati batufuna ku 9 mu mwaka w'omuza zero era bagitega Masaka yenyini nyini Bukoma Nsimbi Karungu Lakai Chotera Karangara Lyantonde ne Lwengo district eyo na babera batufuna bulungi nnyo kakati aje kumiddeko yenna mubuzaako era afunye ebirungi nzikiriza muyoze yoze atera musimireko Mukama Katonda olw'ebyo ebirungi byamuwadde afunye okusomozebwa okw'enjawulo nawe nkusaasirako nnyo olw'ebyo byoyitamu naye wakyaliwo oba oli awo ekkubo Mukama Katonda
soro kutemera okuvunuka ebyo byoyitamu enkuba etonya mu bitundu ebimu ebyeggwanga n'olwekyo mbasaba omanyi honarebo Rutamaguzi Omuganda yagamba nti awagwe enkuba wasana soli wagwana kitegeeza nti enkuba yonna buli wogiraba mutaka baako nekyoteekamu lima rumonde lima muwogo lima limemmere kubanga oboli awo bwe tubate tulina mmere akabate kabakaze n'olwekyo mbakubiriza okusosowaza ensonga eyo sebo nzikiriza mbulire bana Uganda bonna abo bonna abatannaba kubalibwa yes. abatannaba kwetaba mu nteekateeka y'okubalibwa yenze sinaba sebo banaiba bange bonna bonna bababazi inizi kya bansosodde nedda tebakusosodde bachajja kuba government yataddewo kaweiva mu kyalo bakatuuka kati batuse mbadde wano ikasiribiti nze ndi wekasa ngombe sebo mbadde mainti uli wekasiribiti kasiribiti chiri kapeka wekasa ngombe bakatuuka kasa ngombe kati na katuuka kati wange wakakukampo Rutamaguzi mchale inaankubida na abali wabafude wenti ababala abantu watu uziza nti ona lebali watu mubale na hiyo makubali la Kampala atende zanzo mkwe baso kukubala kubanga kuru babala mnalindi yao timu ngezea abantu munana nibanga tuze kubala nibambala niba mali dakika tizawe na 12 ndio ndio ungeze bibuzo bida mangu niba biteka wali kwa iPad nsaba bana Uganda bonna nti government ya trade wo omukisomulala oboli awo omanyi tuina ebitundu ebimu na dala ku myaro nga biri enaku zine nkuba bwe bade fudemba nga tetusobola kubya accessinga nga amazi gaya ga, babita hard to reach area yes mukubwa na dispensary mukubala abantu kuno webale nyo kakati oboli awo ekitongole ekibala abantu ekya Ubos narabye omukungu Mukiza doctor Chris Mukiza naga nti ate emitima tejibwe wanika na dara hona lebo baba dagambe eri mu kitundu kya batana bakubalibwa nti twaweredwa yo Mukisa ne tuwebwa enaku endala oboli yao tuzetabemu ate tuetabe tuwe amawulira matufu kwabo abatubara sebo nsembyayo nensonga za abakozi awo badumbuza wana abakozi abakozi sebo abasasulwa ababo nabonere honarebo Rutamaguzi ne honarebo Arani Mayanja sebo nya mbaropera abakozi abali erubowa wali kudwaliro kudwaliro abakozi abali erubowa bano baba gobayo ekyo tokimanyi the speaker yagenda yo right honorable speaker ya government yagenda kugenda nga waje no babaka ba parliament kamba lopere nsonga za abakozi the speaker abakozi bayisibwa bubi nnyo abakora kudwalira rubowa abachina babayisa bubi nnyo ngecho kutare bakorera busuruju bakorera bitole bya mmere sebo honorable Alan Mayanja sebo nyanku saba gwa ali mu kachiko kakosase sebo mutekeo embera yonna nkankubuze waingideyo oba bakubide simu nkugambye nanti nze buli wembera ku mikutu nga gino abakozi bandi reporting so message yes ne message njina bade waingideyo message sebo njina engeri joli njo oli yangu joli njo oli mbaka parliament sebo ebimu kwebyo nze babera bangamba mbaropere era sebo message ndoza njitusiza gweneho na lebo Rutamaguzi muyambeka abakozi bonna bonna mugwanga sebo ngezaako nnyo oboli awo okulungamya noku okulaba butya bwe nwanirire dembe lya abakozi pandikira ministry ya abakozi oboli awo ne mpandikira baleba officers ababereyo ku ma district n'ebirala okulaba butya bwe tuyinza okukola ku nsonga zaabwe n'okubalungamya era abakozi bonna mugwanga sebo bankubira essimu era ne bantuukirira n'abalala ne bampandikira message ku nsonga zibaluma mugwanga wano n'olwekyo mbakubiriza nti nja kukwatagana n'ebitongole byonna ebyateekebwawo mugwanga wano okulaba nga bayambibwa mpandiika ebbaluwa neetuukireyo palamenti yeggwanga njiyingire n'ebirala okulaba nga abakozi oboli awo embeera yaabwe ebeera yadde yaddeko kubanga nze omu kubagamba etteeka liri eryakolebwa mu 2006 honorable Rutamaguzi erya employment act erya 2006 nze omu kubaga nti lyasoosowaza nnyo fomo
bano ba musiba tayi abalala office na ibirala na yeba na bo wansi ne bafirwa konye se ku information zentula kachiko ka gender labor social development eteka twali kola mwenongo sereza ngali kola ne kunsonga za contract tuchimanyi bulungi bana molele banji mukola nenga contract so twachiteka mu for certain period of time bokolera omuntu automatically obogenze ku contract na Mwaimu seveni, sevo gote mbeta Ya gano signing tekejo Kusela kulivanja President anali signinga Ngerali tunayane songa za minimum wage Kana vyo nabiona Wewa honga tuwae tubitunuli debiona Na ya gana nakati Ombaka wa parliament chirunji aliwano Ate bwabala ila wali kufuro ya parliament Akwasi wa constitution ya Uganda Nekopi zendara obori yao na ye mbade nyara mujukizante munyinge yechenda mwemu eleta uche tuita legislative exercise mwengaba baka ba parliament era ekurambika burungi nyonti singa muba mukoze teka nelitwali wo omukurembeze gwanga na atali signing omulundi omusoka nemulizayo omulundi okubiri nemukomyawo mu parliament nemulizayo mu parliament libali fuse echi teka echo chimanyi burungi nyo norecho nze nyinzo obutakiriziganya nawe ti president Museveni yalemesa nga mukyaina chemuita legislative powers munyinge yechenda mwemu baso odi fulete kawa di president signinze constitution ye gwanga Uganda ati kwaletwa yakolewa mu 1995 nekolewa mu nnoko sese let me reserve my comment on that nedo mbaka tojira let me reserve my comment na yes chemba dengeza ko kusa katumbe umbe tugende wanale ngamba nti eteke lyakolewa liasoso wazanyaba kozi abatula mu office ba musiba tayi na bakufe bakazole balaza kulira mwanyi nazali eliye Kosovo afunye omulimo mu supermarket netita musoso waza akola mu kirabo kyemmere nelita musoso waza nebirala kubanga bwabajjo okusaba omulimo wa professor professor abamwagalanga omukozi era amuita omukozi wange nebwa amalo okutuuka wona akola yanyagibwa ya isi wabubi, ya atawe wa mere, ya atawe wa nsako, kugamba, na isi wange chonzi ila, au mvuiri deyo na amanya, ago wa guru, ngabano, ababaka wa parliament, banyambako, obori yao ne ministry, okuraba nga embera za abakozi, zisoso waziwa, ate zisituliwa. Mbangarizo kuri, zokuri. Webali nyo, onarebo, wana kanso ni sima, ni onarebo, ala ni manja, sewe nyabada kwa information yao. Onarebo, utamaguzi, ujia kutuchikira bulungi. Kakati sebo kano, kakabu demu kato. Nsonga za abakozi. Nafe nga ababaka wa parliament, ngogende, onarebo, ala ni mayanja, nabadene, labideno, kubajukiza. Nti President Robert Kyagulanyi agenda kudamu okutambula kwetolole gwanga. His Excellency Kyagulanyi agenda kutandika national tour. Nabe wafe anti gamba kasekendi katono nze ne bwengenda. Nabe wafe abena kaseke abanupu bankwasizza obuvunaanyizibwa ku kitebe kya nupu okulaba nga mujja mu kima forms. Twabadde tusazeewo wali ewa muzeyi Kayonde Ssemuto naye ekifo kye mugendo omukulu ono wa ba dereva lwaki saagala dereva sevugibwa dereva mujja konkupangisaako lwa lumu anti kati gwe kyokoleke tonajja mu palamenti nyinza okukolimira nota Dereva ono njagala kumwebaza nokumwa appreciating but dereva si baba bakaba parliament bonna nalaba dereva wa National Water baba we mitwalo 18 buli mwezi dereva wa National Water and Storage Corporation kati kino onongabwa akulira ba dereva ajalete issue National Dereva Union alete issue pewa petition tutunulire ba dereva si baba bakaba parliament bokka delegate ba dereva baba ministers ba dereva be bitongole byona batunulwemu batuwe boleta petition professor ne manyanti professor dereva wa professor ba professor Agami tasasura bulungi. Obani nga tasasura bulungi tubuza basasura sente meka kwango gena nosanga dereva ne bamuvugisa olugendo. Bamwane kalawe nsinga katono nyo nabo betaga sente zabo kubanga zongezebwa ngabe tubadde tulwanira aba police na ama ya. Ona wale manja sebunya budget ya Uganda yongedwa obumbi trillion nsavu mu bili kyavudde kuki
era lwaki twajampiza okutwa kwekyo biche byeyongeddemu aneyanze nyo neyanze ge pozi nga ngenda okutuuka ku nsonga eyo honorable Lutamaguzi ayogedde olwaleero ku kiwamba abantu mwai Museveni banne ne basajjabo mulekeraho okuwamba abaana baffe otuuka otya okuwamba omuntu olw'okuba yatungira kyagulanye suuti omuntu atungira kyagulanye suuti takula misango mirala gyonna takula misango mirala gyonna bagamba era bye bamuvunaana bamutadde okutungira kyagulanye ebyo kuba they are not clear bamusomedde omusango gwo mu court of law of course bwe bavaayo tebabeera clear bawoza yakoze kino naye nga tebamukimite kyamukwasiza ku kutungira kyagulanye suuti omanyi kyagulanya bwe batunga esuuti yeri gye yayimbiramu bwe yali agenze UK namuteekayo nampositinga mukutugwe yantungira kakati abasajja ne bamunoonya ndoza kati badda ku kuwamba musala nviri olokuwa musala bulunje nviri bagina na kuwamba dobiwe so tulabanga impunity suse mugwanga lya ferino ekyamazima bannaffe byabalwanya mu nsiko olwalonga ebakola kagamba ensonga eyo nkulu nnyo naye ne munawamba buli muntu bannayuganda olwaleero baagala nkyukakyuka olwaleero ebigenda maaso nange nebaza nnyo aivo wa Bobby kwali awe namakata neraki ekiwoka awo ne fidomu wa sentamu mwebale nyo mwebalire dalo kubera nga mugoberera era nange nzijukiza abantu banga bana kaseke sento ID kadi twazireteze kibina kyaffe busobola okwewandisa mu red book kubanga yellow book mwagizira kati twalese red book mwagizira nga yawandika abantu milioni 18 baliwa naba mu abataogenda bona babateeka mu bitabo byabo so naemba kubiriza muzinonyeza nusu lukumi lukumi ba elect officers bafe babataddeyo mu central era twalonchinga ku ofisi yange yawe yekiwoko ensonga mukulu professor jobuziza nkulu nnyo ensonga ya budget bana Uganda president wa feroba chagwe sentamu yabagamba nti mugenda kiwulira eki ekigenda maso ekyokya yechokere chechagambo bubasuma budget echocha chibaliruda wanga budget ya kujira ate bisuna kwebiyikabyo yakala professor ya tugambe echocha ya bagamba mugenda chule ya chogera bili ya bili ya chogera wachi nti abantu engeri bakoze samu sente zile tedoro wale wana Uganda anga 72 trillions kubanga zili trillions nsanvu mu bili n'obutundu tu milioni mu bilioni 13 yes mu bilioni 13 kubanga gundi njina wano bulunje erambika era nga ku sente ezo ezali current oba sente zigenda mu bintu simanya sasula misala sibyo ezitali development ezitagwa zili trillions 18 trillion 18 tukwanza kusasula misala mu bilioni lusanvu mwa satu mutano tuzibaye kusasula bakozi ebyo byonna then as a development ezo kuikula kulanya zidi trillion 15 mwe bilioni 5 mukina esasule recurrence budget ya amanyo kusinga ate ku development budget zitugenda kusasula bakozi nyingi ko tusale bakozi kati so ebyo ebyo kubanga olwalero toyinza kungamba nti oli mukuleta ne consequences endala nkaga ani aleta bubazileta mu parliament simanyira bamuziyise tamaguzi walabye kuchiwandiko naye bubazileta bagenda sale district sendala walwo district zebasaze bagenda okuyisa ne constituency enkaga munyi aha nemwe muziyise kakati bino byonna kizibukiri kumwe kakati wenzi je wawano mwe kizibu endala ze tuita ze tuita za total expenditure kagamba ngabola be amabanja esente zino bano bannaffeze basabeza namu simanye ebyo byonna ebiri situtale kagamba ebiri mandatory ebyo bigenda kumalawo trillions asatu munya bigenda kumalawo trillions asatu musanvu eza development neza recurrent ziri trillions asatu munya mwe bilioni bisatu mwabi naye ziri ezo kati eza situtale Zili trillions zikata zino zombi zili trillions asatu musanvu mwe bilioni 8.9 mutawana chige sente zo tuzilina mutawana chokuspendinga bitunga sente tuzilina kakati
botunulira kwezo sente URA esobola kukunganya kasa basubira obusobozi bwayo bwakunganyayo one 31 trillion kunsavu mbiri eja kusaba kunganya satu ate basubira tusubira tunizo okulwana kubanga luli target kubanga luli target yali ya 2029 yes na yete zawera era URA yasubode kutuka ku target eliyo mpaka realise freeze elebenga zijanga kuyongera ko wakati olwa lero target yawe ya financial yenu 2025 target ya trillions 3 choka remember total budget ya trillions nsambu mu 2 baga nakusukula ko kumpi half basubira ezinava mu ba donors ngorwano ne ba donors abatu wobu yambi baduka babu sala duli government ya M7 ya funa sente zili mu trillions doza nga 2 billion nga 2 nokusoba zije abatu wadobu wi nayo olwalero auditor general report eraga nti zigenda kukaze sale okutukira dala ku 2 billion 8 auditors report auditor general ya determining abana tuola anti atumulira okusinzira sente zibadde ziyingira zibadde batuwa then asobola okukulaga okusinzira commitments abagabirizi b'obulami b'obuyambi zebamaze okukomitinga ko by financial bill 2025 naye so far but na Uganda mbadde njagala mbabulire mukuisa budget yenu twagiso olunaku lwakona twafuluma parliament nga buli dakiika 7 okuwera 6 ogw'ekiro nga twatandika 4 baba bwesikoti okutuuka wamwe twali tuli awo minisita musaasizi kasayi gyenaku zino takyalabika nalabaka agayitingana nti yakuza birthday semaya ya myaka 8 ati kimutawanaki enaku zino takyalabika mu parliament na ye twali tuchwakatula ne baleta kibaita koligenda koligenda kye kitegeeza nti banaye mwategedde kuba basoka ne batuleta kye tuita appropriation bill oba budget gye bali basoso okutebolinga nga ya trillion za 5.8 omulira mwali mugenda okuyisa olwo lwennyini ne baleta koligenda ya trillion zi 14 bongedde kuzirya 5.8 baleta koligenda koligenda kulaga entema atema n'enkyuka kyuka nti ina kyetusasanyamu yes trillion zi 10 14 then nezikola tote eri ensanvu mu 2 mwasoka kuyisa 5.8 gye basoka okutebolinga muba muli awo ne baba wagati aha wali bitali engerekese tutuchusizamu baba azijawa nga betubabuuza nti owange 14 zino zigenda zijja wamusa zisoko tunyonyole naye nyinyi agamba tusubira zifuna era basubira kuzeewola ku trillion ze 14 njagala bana Uganda mbalete mpola basobola otegeera kino ku trillion ze 14 in principle bozireta olina okutulaganga ababaka era koligenda ono nesindikibwa mu sector committees zentula ku committee ya agenda ya sector committee ya agenda elimu abaana elimu abavubuka elimu abakyala elimu abakadde eyo gye bafunira elimu abalema n'endala ya LFA ituwalizimu n'ebirala nti koligenda eno bw'ogireeta ya trillion ze 14 enkyukakyuka jjukira eri eya 5.8 olwedde yagenda mu sector committees ne tugitunuulira ne twalayininga kati tusuubira nene ya 14 eyina okujegende mu sector committees naye si bwe kyali yagenda butereevu mu budget committee kitegeeza sente ezo tetwazaalayininze wabula ye musaasizi yali esaazaalayininze akugambye ku trillion ze 14 zigenda ku setutale expenditure ewali amabanja wabula ziri 4 ze basindiseeyo mu NFA mu defense mu byenjigiriza mu byebino ebyagenda kitegeeza sente temuzaalayininze bulungi na kuzitematema bulungi kyokka era ono olunaku lwe lumoolo twayisa emisolo gyayita gye mwali mwongeye ekyamazimaze nafuluma nekalakasa ng'omuntu kubanga lwaki semuju yaleeta kye tuyita minority report bannaffe bano bagundi era njiina wano ye shadow minister of finance bano bakintu ne bano bagundi bano abasajja benaalebakanso batera tugamba ngu emisolo temugikunganye
mwe government ya mwengeze ye mujaji kunganya naye tugamba bana Uganda ate tobatika misoro gisumitirivu ngagwoyeri ogabana sente eno jo kutayi minority report minority report ya ye yogera ku excise duty ekulaga amafuta agayongezebwa sente olwalero East African Community Countries yes. Uganda yesingo kuchajinga sente mpitirivu ku mafuta kamba bulire botunulira Kenya echajinga nusu botunulira Kenya echajinga nusu lukaga mwana mumukaga ku petro gwe musoro gweteka ko Kenya silingi lukaga eze Kenya beza wano eza wano lukaga mwana mumukaga ku mafuta aga petro mwana nechajinga lukaga muchinana munya eza wano Tanzania necha jinga lukaga mwana mumukaga. Uganda necha jinga nusu lukumi mubina mwana. Chitegeze dabolinga mwimirundi olo mosemeka. Ngejeko Rwanda. Tanzania ne Kenya baina emiala mafuta jega. Niyo baba musente wezi tulangu nga baba batuse wala nyo. Uganda tutina mafuta. Tutu gaita mlandro. Tutu gani? Tutu akakuli lagano ya Enoch wange galeta wa. Tutu gani? Tutu gani? Tutu gani? Tutu gani? Tutu gani? Tutu gani? Kubi sawa mwinundi jine vidi. Tutu gani? Kudizero. Kenya chajinga vili ya vili munana. Rwanda chajinga bitano musangu, Tanzania chajinga bisatu atano musatu, feku dizero tu chajinga lukumi, mchikumi mwana. Tusukiride. Sente nyingi, choka wali kuga petro, katuwa yonge deke chikumi. Chitegeza zifuka nusu lukumi. Mchikumi. Lukumi mubitano, mwana munya. Deni kudizero zifuka lukumi, mubibili mwana. Ziba demeke mabega. Ati sezilize mbade nkusomera, zibade kupeto, zibade lukumi. Anga, wanubadu waga sezi renyo, mbade lukumi. Kumusolo, lukumi, mwana munya. Katipo yonge de mwechi kumi. Ogo jesi musolo, tisigamba anti sente za lita. Ah, yonge deko, eyo palita. Wani yonge zio musolo, ilano li mkula jakula egamu. Akati checho, choka ilane kukero seni, kupala fini, mune jaja guwakosa guwateka mutadoba ye. Baba deba tadeko nusu bisatu. Ngabongera ku bibiri olwedde ebiriko bifuke nusu bitano era ripoti ya bangi era kyovola ba NRM eyamu yabadde ekoze etya minority ku musolo ogeyongedde nti bino tetusaako yadde okwongerako yadde ffe mubirekenga webiri tubireke status quo olw'ensonga timing si entuufu olwo bizinesi nga mumaze okuyisa bilioni tuliyoni nsanvu mu bbiri Ate mwiza mcho kukula minority report ye Ghana ato kufuno msoro. Mwa mgena kujawa suspendi. Anti kakati fetu wabade tugamba wetuti. Enako ezo tuakaisa bilioni bitano mwusa mvumu nana okuziwa magola. Isima daifa machutiko factory ya zini. Mujidukire ya vaksini. Yes, mkulu magola ya zifuna, yes. Eya janga investor. Olwaleo wa namu Uganda beba mbeiringa auto ntie guangali ya China litwala factory wabule guangali ya Uganda lisaivinga ambu shares ezidi mu factory yo 578 era wali waka nyola gano fabamu tuwasituka gakuliko ne minority netugamba neda nene chita mumbele echi vandulo olwaleo tuyonizi kumi okusinzira kwa EGG report ezibulirwa mu buli bwenguzi mu bakungu ba government abataweza ya de milioni enamba wabula jasi emitwale esatu nga bagabana ebyobugagga byabana abali ebigambo si byange bya Betty Kamya era we yaleta